Tumaliza nyo na tewa na kudelte TV mwisho jivaita asfe. Tuweba za okutufura na bemu. Tuweba za nyo okubanti mutuwela ku all the time. Bandi nyo comments tuzifuna. Mweba ninyama bela ku social media. Mweba ku Facebook page za fe, ku Twitter, Instagram. Thank you so much for being there. Amanya gangi nze Haji Abe Mchiri. Elangi na kusawane wa nangi wanobe yanjule. Uruvanyu momcharo mwa Japan. Uruvanyu mwa gwalero. Tuwenga tutapika. Amanya gange nze namanda Veronica Chiwanuka owe nyonyi. Nza hale nakalima. Uncle Yudi. Kujukiza negama Kaswa Home Baking Flour. Kaswa Home Baking Flour yengano nje tukoze saa. Ekule mantake group of companies. Atina buboya gane host brand na yuja mufuna. Aumugati tulia ntake bread. Kubanga it's the quality bread that everybody yearns for. Kujukiza wa WWF wa mdo waka waka wa Uganda. Tuluwa nyisa okono na butonde wensi. Obutonde bwensi tulwana okulanga tebwononeka bannange ennyanja ya Kabaka bayiwawo ettaka ennyanja eyongera kufa ennyanja efiira ddala bayiwamu obucupa mwewalire ddala ekintu kibayita akaveera ate era n'eccupa eya plastic oba ogikozesa funa wogiteeka olime kusuula nsuule kubanga ennyanja efa n'obutonde bwensi bufa. Helen, nsamo yanjula obulamwagwafu bwaleero. Ya, neyongera okutumirako obalabi baffe abalungi banemwe bali. Ne comments amwe tuziraba ku Facebook page ya fe. Nababibala. Of course. Era nawe atana tugobera ku Facebook. Gena ku page ya fe @fe ku Delta TV. Buli lwa Sunday tuba Delta TV oboso ogira live on Facebook. Omulamwa gafo gwalero era stories afe nga bezitagwayo. Omuchala eranga janga naye aina ekyamulemyo gonjola. Omuchala ono yagenda nalwaza bawe. Nibaga na kuchitana. Bali wakamalani na kusatu. Ngapi wola banti wola wazo omulwadde. Utuke sana newe ungula muko. Hode kawe teleze. Katinava oko nalika yomami kuchitana. Na henga jakuta. Yagenda okuda. Yasanga uwa mujawe. Ya maskolha. Kozo onomushara. Uono usaja mulara. Amina muno mwananga ze. Tegude suka. Ategude flaska. Abijia oku buliti ya geza kubiteleza. Katuwe ya ingi na obo hati na mulaba. Doza na tayagala kola sini. Na gamba wanaomugeza kola shi. Hade bali. Aso kade bali. Katu mwayamala bambi ndoza chamu intiri yako nyo. Na tambla na daye waka. Mchalo ono mwayamala kula vya yako ze. Jukilo mchalo naene na hude busura wakishita na kula vya bawa. Ono mwana kwa sanza wa muja we. Mwayamali za na tambla na agenda. Katu omami akupira mchale simu. Mchalo wae nga sikulaba. Mchalo na gamba na isi na mani gadayo. Mutufu. Mwipi pia mshala yaganyo kudayo kujanja. Yaganyo kudayo kujanja bo mwani. When she left him. Yasudo mvunanzi wako. No. When we need to get facts straight. When she left him mu hospital, how long was she away for? Yamuleka wana kumeka. Number one. Imidus, yukuro renyini we yagene. Ono mshala yajyo kutugule mitu wakwe fulati akula nyo. Ya itataina na bude busura kuchitanda. Kuro renyini nyini we yamalo kula biyako ze ate kuda masuka goli ya katute machia. Things like that. Na agenda. Katunebu yade kati yada. Yondozo bude bukwe ndo kuhungera. Webuti bubabu zibaziba. Umami agambo mchala. Uwa yengato ndasikulaba. Kumbe noli ya sungu wa de. Uchite. Kati yo mchala ona. Ya vida wo. Chichechibuzo timbade jayo kubuza here. Ya sulo kufunanyizi wabu. Ngachi. Kakati ofudde wetubanga okutegula ebintu okoze suka nezikala nozigolola no. Andika kati yudi. Bara mwisawa. Kati yudi kasoke nkulinde kasoke mbuzo no mchala munanga mbuzo wa shaka. Veronica ndeka sikamba okufa kulyo kusoka. Ngamba nga omchala omulalaze. Veronica abachala abachala chitu chale. There are two types of women. Yes. There are two types of women. There is the Helen type that will walk away, then there is the Veronica type that will make sure I stay to inconvenience the two of you. Ati kakati nzero ati ndani. And usually when you stay you get the facts straight. Bwovawo bakonkotinga story ne bakulimba. Echo cheni mukunyonyo. Kakati doesn't matter. Nze mvudde wo mchalo no mwami ya mulaba. Nze kale nja kutambula nze wo omwami andabe nti mvudde amanye nsonga rachi mvudde wo. Au nze sifa yo kubani bana akonkotinga batya story. Kasto mwami wangategedde chinzije wo. Soka cha beno mchalo no bango. Obanga za pisiza wa maso. Omwami yagenda kulimba. Ati kuliriza. Yakusabye kulimba. Lwacha kulimba ngafunye opportunity gulabe munno musikana kufanye kunso. Kati mwami muchibi. Yana nikata tu nagenda mmasu. Banda anga balabi nafuya shizu. Mwami shivi mwami yudi ancestors. Sima nyiche ngeenda shizu. Seta kusisi tsunga akuru zino. Kakati yes. Nze nsoka ni mbuza. Tenze ya kutwala mwa perspective. Nze nyaka lo kusoko kula brava chara. Waliwa umusajia takuzi sana nsubi wetu. Norumba mukazi mutetori. Notandika no kwa rowi. No kuruwa chenu ufuma. Valinyo. Boba baddeyi banga doro nango limu mikukuto jobera mikukuto jyo. Leka kuleta abantu bakula banabu ebizibu. Akutade dara mu manyo genge mporogumangu uraba. Guna unokiriza nuja. Omusajja abakulimbye eki.
gani jangu undabeko bobo badde joli ngati bakwanjulwa kyochotota sibere joli lika kulumba bintu byo linda nayo rwali kwali byo nange njagala mama bino bya fefe mize nino kubera wo nange bandabe aha kubulire mwesura mwesura bacho mutambuliza ku backup page wali wachi era wajira ku backup page bina mu backup page yo buli mtu kiriza bera muleni yo tuwete ka muleni etali yabo obo butala mu abantu be munonyo obo butala mu nange bamanye bajja ku manyango li mufuti buka mami muchi tuwete ka mu target zo mami muchi omanyi fe wano ku program eno tetiri wa kuvumirira ate tetusala wabula tuwa birozo byaffe kakati neta de mujifana njo mu chalo yo no sose neva yo kazire no kubana nabo je bali ate be basinga no munjo tula tetiri bo omuchalo anti mpuli kuti status Veronica, abami omusajja yenna dirwayanjula omukyalo oyo gwakukuta naye bamumanye kuba watukira muzalamu omwana kitegeeza alina wamutadde mu bulamu oyagala nze kunyonyola ekyo takwatako Yenze nze oyakukuta onyanjula ddi nange bamumanye ntugenda okujja ku kitando kujjanja Kuyina mu mwana omwana ino kula bachita wenga mu mwana tubatwa mchoto tubagala chi je wakukutira jo mosigala echo nja chime sibako pa mureme kuyingirira nze nino muchala mateka muchala nsubia chikola muchala kati ngabe muli ne vero bwe mtibwa mkwano nyo bwe muti eh muli bwe mtibwa mkwano nyo nga nabali abachala bwe bali nga kuba kuloga baluganga babili ne kuba kwenda kufuwa mindi bachikola nga babili omu naye garaba wa munne bibakola baba omuchala ya resisting amunjia mumukwano gwe ya mu resisting apaka paka baba nayi ya muri nsinsi omukazi natuka nebimukarubiriza why waachi waachi ya yajja betrayal kakati mwami muchi why you betrayal kale chini manyonga tembale ba mukwano uchalo ya badeyo abakwati kwa hiyo ndiyo ndatemanyiganye kata chenze chini musajja gwochimanyi tuli ba mukwano Gwageza ko kuleta obutema mu kintu kino kicho kwana mukwano gwa. Gorwacho kiriza. Abakazi bana bakemebwa bakemebwa. Nomusa katika bokazi bakemebwa nomusajja. Anaenda kwetokemebwa kubaga gwe gwo offeringa. Gwo kwate simu no kubira omukazi. Gwo yiye bino mu kubaga. You initiate this. You have the right of refusal. Nenda naye gwo kemye. Atawenda zera I always tell people Helen. This whole whatever of mbu omusajja akemebwa. Abakazi fetu simba kwa mbukimu. I always tell a man who care to listen. Nti, okay, diya abakazi ababi natural. Na ya teto pushing anyo mukazi to the wall. I mean, abakazi bayi nebiko emu. Katika kuwe ebikeme ebiti kubakazi. Mwebya ndibango kusinga o inzo ganti holi o mukazi yeisa bulunji, ayogera bulunji. Obo inzo ganti maybe o mukazi oli aina appearance nunji singe ya mchala wange. Nesu katika kuwe renji yebiko mkwe tutaandikira. Tutaandikira kumibili. Ngonola bomusajja wonge chibuto chimukomeri alinga katonda gwe yavako. Neno okuba uliza kuwe bikamo byetuliko. Ne wagenda ne wajjo mwana wa bantu. Nawe no mtu muli. Ali wamu. Echo ne chibachike munambe. Sidamu kulaba ipa. Ai nabu mukubwa. Yachike munambe. Echo chimu. Kuba ne nasa bakazi katwe yogere kansi yatunyigirizo wende. Akati tuve ku appearance. Tugende ku kigambe ekiyitibwa handling. Eri abasajja bano naddala ab'omumaka nze n'omuwala mukwano gwange annumanyo babadde n'amaka abe nambanyumizaako wano naye akantu akabatabudde n'omwami we akagenda okuleeta ensasage mu maka gaabo omusajja stable neyagamba no I don't go out well naye tagenda out naye omukazi akyagala yagana fixinga wachi olunaku lumu mu myezi esatu tulina olunaku lwaffe katugendako mu afrigo tuwulire ekidogo so handolingo ly'omusajja gyatalina na byamagezi byakyo bana babuuza abakazi naye oli musiru olekawo otya omusajja n'oyagala shamba boy. Shamba boy oyo yamutwala out. Ekyo kikamo kyakubiri. Ati uliriza ekyo kikamo kyakubiri. Ekyo shamba boy. Handling gye ndiko. Yes. Kati ne wajja kikeme kinene nnyo. What it? It's just same. Kati mwe byamwe mu bitubu ulire. Anango omusajja nnyo. Soko leke. Ne wajja kikeme kinene nnyo. Ekyo sente. Mwami mukibi. Mwachari yali abakemye na sente va ku mirembe egigudde eddalu bannange masimo bana akasajja kwongo okaagala sente ne zikutabula ne banone bagamba era ni mwana okiyise ekooti ya sente nga zikutabu doctor so my point is if you're talking about temptations women actually bagenda mbikemye bisinga n'ebyabasajja
Na ye, it's a matter of kusala. Utoke na kuagala best friend wa mchala wo. Mbu ye yali akiririzaji. Kuhari omu wa mchala. Nga na repercussions ochimanyi, ozimanyi kwa mwa mwami. Omusaji ya ye, na wani. Aja kugamba. Ni wawata kugambie. Gwe na kusaini zibofo na wendi nukulaba na ye. Eroyo omuchala, omuchala we mune nyeza. Ye kubanti, omusaji ya wababu kari wa mwagara kuzara na mwana. Orwati, arwati, bena yu. Kusimu kwa mamu sigara. Don't ever attempt. Kora hizo ziruske mission ngezo. Mbojo ya loo buliri. Abakazi bafate mamanyi bivase. Ne, mamuchi. Gaba ingi demungu. Mamuchi. Kale, you have talked to the fellow woman. To our fellow woman. Necho chitege. Toge na mungu chivana. Ito mani mungu just handling. But let us also talk about this man. Omusajia. Na ye na munenya. Omusajia na ule kakuteka mkazo ono. Mchikemo. Mchizibu. Otalikeno umutekao umutere de exposure umutsposi don't exposure kwa mchare ya kudeli wa ni yantegede manya bakazi yantegede na kenze mbairo na ntege leo roza hizo kama ni ongeenda ko ahizo kujogo mumudwalira au ngataina ako mpekezi ngataina yeye ajane timu ya barwani odio mchare ko igambe yagala mukwano kwa munne munne che yakona chimu ye bakazi bazibu ngabuliwa kuguru abera ku nyumba yo mukazi nakadomola kama ngatude uwa polisi pane mutwala ndi mukole nako mau ekera nagina ni jambia omukazi nachi usenye nyumba nadda wala nalete fu ono najja ngaiwa mafuta okwetulule kuwe nuche uli ayiwa mafuta kwa betshi wafukwata bamukuba namulinda namulinda ngabali ku taxi bave musegeyi bali mbe bikosi hey. Nachuka bati namurabe gabuga Namugera, both of them had a rough life. Back of Kazuya, Nachita. Women who have such a bad. Back in Dokumani is saying, at the end of the day, Gabuna lives are zeroing. Lives Saji is shattered, the Yonoguaga is shattered, no Nayaga is shattered. But not by Nativa. Nayaga would want to apportion in the blame. Jinemikwan, every while warm one now. Kwaani kubutubwe kujira, very wawana. Singo wanga ulina mkwano kuo, mwala. Sina chindi ya kusina kubu njubo, manyawa chale ngevi bakula. Omudu gavenyo mumbi, atambla na mwe, umu wafu. Kato msaji omusubira kolaji. We are visual, very visual animals. Ya tukula comparison, hicho ino chimanya. Bubanga ni mkwano kumba kusinga, obwe rufu. Tuwa pimetu chia mwala. Ngakumuka. Na wino kuteka uo siru no manyana. Baba kumuka, tole tachikemo. Kati nkuli darwachi, obuzibu wajia. Wajano kwa watu waliwe mikole waka. Gundi ya nyamba kwa, wetu rani tukula budget. Wetu kula mino, shopping list. Omami ya gendo kula nga mufa anagana. Na atende walirolusi na akole nsobi. Nae muna atende waliwa paka. Uno yononga, tachaba ula. Yudi, muna atende waliwa paka, wakana. Tachaba ula. Kwa tukendele kwa PRS inti. Nimu mune chikoshita, chikoshita. Atao, muna mwenye ita uku. Ikemo. Muna mwenye ita uku sembeza vana mwenye ita uku njene mbafule nyawu. Mukwango na ingira petrol. Abe, meet Helen. Kati nzene Helen, we are the same. Helen yenze. We can talk to Helen. We your mistake. Kati nzene Helen. Katingo tingo. Na yudi. Saga la ate blame ojiteke nyoko bakazi. Abasajja na mbele mune self-control. No, yudi ye ya tukamba. Tuwa very rare kena self-control mbana. Abanezi na abasajja. Mweka njini nyonga ama timujana tuko kubimba. Katikali wanogoga manto jake mwe kwa gana mchala wanga kitegeza ntera wono sanga nesendeza boss wali zija kugemeka nzo zibulichibanda no no we are talking about self control kubiru jite abiru jite bikwa wo mwe kya cha mutanga yo gira gira nya sende no mukazi hey wechi chidwe chisi byanja wo kana omukazi bakune kira usende no surrender zone sende zikorwa ku tunyonyoro omukazi kam sese otmind no mukazi ngo yasuze no musajja omusajja nata mugamba ko afa akuyeya ni mwasula akuchotya afa kuyeya afa kuyeya oyo musajja nenga ku website muna dini sija mukwa kakati bwa kuyeya boga na kuva kochi okuja ko kusigaza respect jari oyo mukazi yenyine abachi kugambe era era musajja baba achi mugamba ko kati yejju sanaga Ne hata kwa chimanyi nchi oyo msajja ono mukazi amutenda nyumba sajja bonna abantu tenda muyeya echecho kumutenda achitendera mumwe ni kwa mwe nenga munderi aka
I don't advocate for this other woman, but she's also a fellow woman. Era murumirwako oshitegera siganya abagenze natina abalengeza nyo na gama ntende mwa kukutaje mbamo kukutida kati kati kale kino kyade kya bulwadde kati watutuka ku kyokufa abe abe mama wa afudde ono muchara ina abana abana jajja wa afudde kati ajja kumuzukusa ajja kwa jajja muzukusa abe bana abana babo yo opportunity abana bagena kuzukusa jajja buli azika bagena kuzukusa jajja we yabazala nzenda bazala ababa lese kuchika eh ababa lese kuchika bakuleti bachibazika jajjabu kata wabwe ya inobalita hele naba kazi tutegereko bane no, no, hele na katiko kafirusi ke katukubisa it is like this gwe kenyini kenyini oyo yagade abengo manyi musajja mufumbo niye bintu byamwe iza mukuru kutira yo muzi hotel muzi lodge owo musajja kupangisiza akazige nabwe rujja kulukutira nawe kakati ate gotu ochifule ensonga nyo bwaba tata mama ona afude nge wabwe liyo okuzika. Yeah, it is up to him to tell you, Helen. Kanona abano bajangu tugende. Kwa wachi weisao. Mwa bata bajise. Go chita. Tunja. Mwana mo. Banda ngede. No, chika kata kwa kujia. Chika kata kwa kujia. Nga ya. Yes. Kwa wabe chintu chino. Relationships ni marriage. Zidi inga kugamba traffic act. Bia traffic. Abe sigu wagambi yangu. Abe enti no. Keep in your lane. Sibia traffic. Gema teka traffic utambulia. Kakati wabote kudenti lane yeno. Teja kutuwala kwa express highway, kufuka kilomita chikumi mwabili mudachika asatu. Bela yeno mungudeza kupanya jangosi. Niko neto jia yunyo mtuwe na hawa atekweli. Atenze chukugamba. Ndi mama wange wabafu, wembasi waka doji tuja. Uja kore. What do you want to express? Wokuzika kwa scientific. What do you want to express? Atika tiyono yu. Atika tiyono. Ulo jano zika mamu wangi. Nunda ganti unjagara nyo. Oba. Oyagara ichi. Atini lakasi. Nizo kwa siza kuzika. Nenga bana bende seba zike jajabwe. Bakore ichi. Bwema jani bapu zika ni baba haji. They belong. Umanyaka that's where they belong. Gwoma belong ingi sayo. I'm not that type of person. Ajao. Na kulilize yo. Okuzika. Nisa nyunya na wa mtuwa bada wakana kuzika. Kutumbu wa kwa bana bali landa. Ninga chichenyo. Majeba zike bakore ichi. By not resurrect you mwuri. Bachi some. Chokola faba sila mtuga amba wimfira yumu Amerika. Zikira yu. Undita kuno kore ichi. What do you want? Nisa chenda ba mchenyo. Omukazi. Bweba. Ndina mchenyo. Leni yo. Sigara mleni yo. Tiba kuita. Bera yo joli, bera yo, leka kutawa nyambera. At the end of the day, kankubuli, augendo kumaliza, njokera ngu msajja, mabiona bifunde. Eno wafunde, neno wafunde. O msajja inajia kwa gali ya joli, nganawa kama uwa msanga wa televu. Kasita wafa, chizimu nyo, na augena mmasu. Ndo za muuli, debana, zesonge. Katunda ba uliza, let us not exonerate this man. O msajja ono ye kazala bura. Oyo mshamu. O msajja ono banange ye kazala bura. Ya ino mchala we his wife, wamaze nena kusatu kuchitano mskazi wa mudanja asura kusemitu wa mwa wa asura kusemitu wali. Sako linde mwami yudi. Omusa jono ya teke debu mchala wa mnenyo denti hani kangende wakatu teleze ziningo ye nkuma umo evening. Mudachi ike chitegeza ya liku simu all the time nori omkazi. Garimu kumuga machino kati onafuru mnyejangu. So this man, his kari kuchitanda matinage. Na wasa. Na wasa ya tuwe wa lukuwa mtuwa mwili. Mwoyo mkazi. Awa awa wobera bakuira ukutu obwerere no yikira eskondi woman asiri se chupa neta nere kana kutambura abajja ate sikwale kuchitando lebare okay awange nswire ente abiga munyizika pila kanu uliotia mwa geri baraka so ebintu ebimutu biyeretera tulaba ate omwami yenna okujja konge mbera ko sobodo ji cultivating esobolo kukirize chintu ngeto happening nga tinda twa wodi abasajja bayine dembe ya nga yachegereganya ne muchara we nga sobolo kumwanyi wodi una abachara bakiriza bajja babu na bugi bali kwanga muno waka tachichali automatic into robo ino muwaru musilamu ndi omwaru musilamu kwa yakulira mbaka gali polygamous therefore ajja kujja kutinga enafu zino ataba wala abasilamu tebacha yagala nyo kufumira wala abasilamu basajja era bazze nnyeno mbaka nnyo bali abatali basiramu kubanga boba wasomu atene batamanya ati ataba fusajja abatali basiramu katate bagala nyo kuwasa bara basiramu banga babanyo abana yamanyira kushitege zungururu mwere ayindo kamunguruzo so at the end of the day it's a chichali automatic ebintu ebimu tunula lowoza atuna chikola bobango musajja muchala wa mumanyiza ngachi manyi baku two timing
bwaba oyagadde kulaga mukyala wo mukumwanjula siroza nti okuwanjulira mu ddwaliro muwabulebyonanga bikyaliawo bannanmwami gundi saa kugamba nti genda ebyo okyabyogerera wano waliwo ate kyemutalowoozezaako what if there is nga waliwo posibility okubeera nga omukyalo ono gwetubadde tutamanyi yagenda nofuutinga medical bills ekyonakyokisobokanti kakati wekugambya nti omusajja ono buli kimu yagina okiteeka mu layini kati lwaki tewaite oyagenda ofuutinga medical bills naba nga yasobola okuyalwaliwuwo ne ntambula nze kanyina emutwala mu ddwaliro ngaomanyi nti agenda ofuutinga bills yalwala ali wano omusajja ono ayina abaana abakyala babiri anaoli owokubiri yaitali official kati asigalira zisasulira era mumananaofficialatomanyi nti nowokusa tannajja buzzi tannategeera oli wala nyo naye okammanja tannategeeragebali nalo munsonga eyowe kati kale era nga batugamba nti fe tuli wano okuyamba abantu abatulaba eyo mwami mukibi ogenza n'okuona ku nsonga nti wewawo mulimu abantu abamu ababa bagala okutereeza ebintu bino nti owowaka amanyi ono nti gyali nonoono kati omukyala ali eyo ayagala bamutegeere oba omwami ali eyo atulaba ng'alina pulobulemu ngeyo naye ngaayagala neweka kimanye gwe nga mwami mukibi omuwadde magezimukibi gwenjagala lwaki njagala mukibi gwenjagala mu byasho kakati bwema mukibi gwenjagala mukyala we owewaka kiki njagala ntegeera okujjako omanyi omuntu obeera weewulira nga tojaawo bulungi kyekijjayo abakazi abo mukava she feels inadequate teyemala kyekyava yagala nyajje gyebali basinga okuganyisa beera ayagalo but for the baba nayi mbabuulira buli lwoyingira nga relationship ngaoli mufungo you have got to do two things mulina okukanya two things either osigalayo oba akwanjula nebakumanya kasitosigalayo edintekkiriza sigalayo toleetera bizibu kambabuli at the end of the day omwami yenakunenyeza dda okujjako nga yali akyagalanaera ne bwe yaba yali akyagala embeera awo yakikolera omukazi asikamu kapiira kona oli otya akasiseeyo bakagenda ku wagambye nti gwomukwaba abakyala abakola akisoni alagirawo kikyoliomanyi Helen mu bulamu bwange emyaka gyentutekunze nfuulingiddwa nnyo kati sikyaganya okunzanyirako bintu byakisibu kati eryo eddwaliro buliwoowo omusajja gaako oba omuwadde tayimu kuyiiya sitoori yakukulinaayinza n'okugamba oyo mukama wange ku mulimu abadde azesasula bbiri kati vero kankugiriza ekintu musajja nga nonakinjigirizakino kyekankunyonyoneze mwami mukibi sivaawo kulimbibwa nze kati kyekola sigenda kuwanisiganya naawe bigambo naye bwe nzijangawo natutengoyeza mwami wange nasuuka ze zigolola era ngambuuza nti ato sit there Helen kati ba buvawo what are you living toleka mu kizibu tuula owulirize kyebakunyonyola bombi naye bwovawo yakulimbya limbya nti munange no mukama wange ekyala abadde taliwo ne batuma oyo omukyala abadde aze abadde aleese wano sentekustoreyo totubuulidde waliwo yamugamba nti ono mukyala amumanyi ofkosi yaliera ekyamujayo amumanyi nti mukazi we yaliamumanyianiyakigamba ekikuluani akikunoonyereza nnyo ekikulu abakazi bali kikugamba omukazi waaba yakweteekako omugambe sikumanyi tomuwulira tomuwuliramanyamanya gundi ekikulu abakazi batulowooleza nnyo nebye tutakola nze nabagamba guno ekikulu maama yafa gwe wali toyajadakulo abadde mu karantin abadde mu karantin maama azagenda akwoleza suuka takimanyi nti oli mufuno kati fe mbula
jungle.